Julius Chiwanu kama weje ya tasidwa kwa vubiwa kumwalo kweka munga mulweda wade bagalo kumiza umusu ulo kumukwata nembize Nzibe. Polisi wetu kidenge bina liyabantu likungande kumaweje na wamukula kefujo kwata dosa la kembizi we mutwe ni wamutuza na yo. Polisi esose kumukwata bifananyi kusimu ye. Bamujeo ne bamusa ku pikipiki kwa mudusiriza olavu ni batu wale mbize manju jibajigabani demchifo echo kujigobeleza omubi ku polisi nge Ekizibiti abatuuze boleseza amadu bwato zose kolokota mbize no boya nga egubera ku basazi bayo. Bano bakirabulira jana ekisonga asalako ekiyungula nga yetwalira okulongoseza waka okutuusa omu ategerekezekerya sendegeya bw'amaze gobe mu kibiya bw'aleese akakutiya n'apakiramu ekitundu ky'olubuto akyekomye. Ekizibiti police engeri yabadde mbizzi police erabiketiddo genda nayo bango ligiresewa abantu nebagitema nebegabanyiza nebagiyira sendegeya tebamuganyiza nekubaka bamukutte nebesikasikanya okukakana nga kiriza bagabane kyokka sendegeya nebyende biyitibwa gomo mu kifo ky'okubiziika nabya birongoseza nabyetwalira. Embizzi bagidde abantu batano bagibaze nga nvubu. Akulira polisi eruka ya Samson Obichi ategeeza nti maweje guno bamuzizayo gwakubiri kubanga wadde yakeemirirwa akakalu ka polisi ku musango gw'okubba ennyaanya ku mudaala gw'omusuubuzi. Maweje wadde mu kusooka akkiriza nga bakwatiddwa n'embizzi Enzibe kyokka otuzuddwa ku polisi ne yeegaana nti bagimubiikiriza nga bagendeera okumugoba mu kitundu naye yabbiddwa muntu mulala. Era sinaba kugyetako n'embizzi yali maka gakakumba embizzi yakakumba yamanyi yagijje ayogereyo mundeke temunteekako bintu byesaakoze. Nanyini embizzi aze ku polisi eruka ya okulondoola omusango n'ategeeza engeri maweje gy'amubyeko embizzi eno ebalirirwamu 3,500 ategeeza nti maweje mubbi wa lulango ng'ekitundu kye nabyewanga mu mpigi akijojobya. Ebintu bimu abitwala ennyaanya muwogo bwe butera n'obunahali buli bwasala kyonna kyatwala. Awo embizzi yagibbye kubanga eso eyasooka bangamba nti agirese ne mbagamba mumukwate. Naddamu nalita amatuuka galiita kirunzi nakamukwata ebiseere nga byennyanja. Ssennabulya abaagala ayina yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.